njagala ku bujulizi bwange gye muli mukakasente ebikemo biwangulwa abavubuka tusobola okuwangula ebikemo amannya gange Mukisa Jonathan okuva ku Fountain of Living Water Ministries. Okay, olunaku lumu waliwo mukwano gwange muwala nali mutendeka banga mukookinga kwaku bisere ebyo nali mugezi nnyo nga tuli mu Makerere University nga tukyasoma degree ya faith esooka Bachelors of Arts with Education. Finalists by that time. Nali tuli mwaka okusema COVID we yajira. COVID eri yasooka. So netusalawo okwetendekanga mwawa. Gye wange ne mutendekanga mpola mpola. Gwe tulinda COVID waali gweyako. Kakati olunaku lumu yajja. Aze bambi nga si COVID endi taatusa bubi. Taata gambeera mbi. Naye olunaku lumu yajja. Okumuka okinganga bulijjo olukinga nduleka luggule. Akati we yajja kwolo, yajja embeera y'obudde ennungi, yatenanga kujja ssaawa ssatu, kwolo yajjanga alamu esatu kitundu. Era tugenda maaso n'okusoma kwaffe, embeera y'obudde nga weegimanyi n'ekola etya? Etuuka, kiri ne kikwata, n'etandiikiriza, enkuba ne butandiikiriza, enkuba n'etonnya. Akati ne ŋŋamba, ayayaya, enkuba etonnya, sigenda kugala bulungi, sirukale, siyinza kwereetera bizibu. Kutumani babona bali bakimanyi bamanyi oyo byonna yaloko kaka mwalabye bulaza teka abalabye yajjo nga bulaza teka buli omu amanyi tasobola abakirabye mujjukira so nga nange buli omu bamanyi byonna ali seefu enkuba etonnya ŋŋamba olwekisiyugale omuwala ono simanyi nyinaze enkuba sitaani n'akiraba nga ŋŋambye okuggala oluggi kyeyakola enkuba n'ejjamu empewo nekuba kakati nekawusa neyingira netunya mu kapiti nebyonoona byonoona negamba banaye ate nedda kanzigalewo oluggi nenzigalawo oluggi gamba nagalawo oluggi nga tuli mu babiri fekka n'omuwala oyo okitegeera bulungi naye nkujjukiza omuwala oyo nga si mwannyinaze ekyo nkikujjukiza okitegeere nga si ki ate na basitaani n'atandika kati okirungi ogaddewo ate banaamanya enkuba etonnya ne yesu anakitegeera obitegeera sitaani n'alumba n'omuwala naye ne mmanya nti sitaani asetinze up amina ne mpangula ekigezo kigambo nti n'akiwangula kubirawo katonda mu ngalo nempangula ekigezo kyonna ameka kumwenga okiwangula bannange oggalawo oluggi n'omuwala atali sisawo ate babakampasi mubategeera bakampasa mubategeera bulungi nyo bamanyi omulembe bamanyi okwefaako kanjogere bwentu baba balungi nekiwangula gamba muno n'akiwangula kyali kyamaanyi kyali kyamaanyi njize ebintu naye ekimu ku bintu byenjize amaanyi g'okozesa geweetaaga okuwangula ekikeme ekimu gasinga amaanyi geweetaaga okusitula omuzindaalo simanyi oba osobola okukitegeera tomanyi olutalo olwali yaawo okusobola okuwangula nga ne wuula kiro kkumi osigala togalina n'omuzindaalo kyangu nnyo okukuggyawo naye okuwangula ekikemu kitwala amaanyi mangi olwo lunaku lumu olw'okubiri nasika zange ekyabulayo nga bbiri kanzikozese naye n'omulala ajjakola bwati tususa dakiika ttaano olulala ekikemu n'akiwangula ekikemu ekirala ekikonyaawo waaliwo jajja wange era musiveni yennyini eyo waliwo jajja wange kakati nagenda nga ntiranga ogendangayo ngendayo ne mbakyekangako ngendayo kumpi nabigendangayo kumpi buli lunaku kakati olunaku lumu nagendayo nga baalina omukozi gwe baaleese nga muwala muto bulungi mutoolo afa 44 omwana agambye mu mazima simanyi oba mazima naye nga kyali kituufu omuwala yali muto bulungi ng'ava ki 44 mutoolo ewaba aki kakati tuuka ndi innocent simanyi oba omuwala ono sitaani yali yamuyingidde dda
kutunga masweta ga masomero amen ena somelera sokati kuva madam Esther mama him ya kidomli atwaya kidomli na wanga sawe no sobo yokuwa ngazina naambiwa ikampala era zina ichisubira genda zuka yo aye sacha akatonda eita sawane se when I ngani primary ngani katinga sidinga walipo mvuka niko makitaro baita ya kusada aye ngamufi ngasola tegera ngamusada gaina na ukasema ka kazi na kula ya koba oyo huwa na ndino mkozesa na kobezida gaina ya waida kazi yomu alako ya kubeda ya daya kubeda ya pati wabita mungiro uige aye kundi ya kogi alitia kukulashi kukugema na mkoba tiezida na mkobe zila chitia kutukau kubaba nangebaa riba limbodi higi aye nga mbaba wala bona bona nisomu wale yali ya vide waka nga tujia kusomu ilo saa wa ndala tukwayo saa wa itamu saa wa mkaga aye nga mungira we mita ye maini anga waliwo kwa kabali bali so that polo waliwo yala litunde mundi yali abako induka polo twa jama ye yampelekera be yampelekera ze yandeka na nikumpyoto ka ye aba tusisa ze kana yongereyo kumbe yali ali kutuvanga kwa inuma ngalondola tukoberera so that olo kundeka ya yani negali ye yaja nse ya ndika ya kwago weyo ngereyo wali wablao ka distance katono kutuka kati nari na ulide chuka nari ngeinyuma na joli ngeinyuma ngaliye aliku kumi nga hampo zise by force haona atandi kasena na aluka na tuka waka mama yale ya mirele mbiyangu ya mwaye mgo idiego uluka tia mko beda nasika wacha kuncho naida ya kuisomera kati ya tani kwa kwese makuchara ya kati hoyo oba akulati oba akulati ya mulina kati kwa ya kubeda na wendeva na kubeda na kube zila chijia bao oba wesumati oba wesumati ya zila chijia bao zila mko search into it yesu yenga kuja kuma zako kusoma waelezili mchisulo mbila waka kati wakufana kolo na yego saba na tukerati omuntu ni wabanga ate zete soru ainga wegemi yesu zila chisoba la kubawa kati oyu gamba muno chitalo gamba chidireni haleluya so otwa tuli bavubuka katukozesa amaanyi gaffe gonna leka tukozesa amaanyi gaffe gonna simanyiddwa mu bintu bingi naye manyiddwa nti bwe mba nsazeewo okukola ekintu ate kasita amanyi ambu nkolera katonda seetaga kumanya nsonga ndala eddirira bwe mba nga kyenkola manyi nkolera katonda wakiri nja kukola kyemmanyi nti kyenkoze ne bwe baŋŋamba yongerako kyo era nze omuntu omu mpulira nnuma nti we mbuuka nkoma wano wokka mpulira nga kinnuma njagala nnyo nsokewo okwo naye sisobola kuwoŋŋamba sisobola kuswengako abo era mbamu mativu ne ŋŋamba yes awo wenkoma nkoze in english call it best shot
nkoze ebikya sinze mu maanyi gange gonna ne waŋŋamba yongerako mazima sisobola neemazeeyo singa kisoboka nyambala nentuuka wali era nna nesala gye nasaba abatondo singa nsuzigirako ne mu bbanga mpulira mpulira njagala okitegeera naye ne bagamba bongera yesu mu maanyi gwote nenfukamira nze wansi nkusinze nogamba nze nenfukamira nogamba abalala bafukamire o nenfukamira nze nenzijuukira eyo gye wansijja nenfukamira omuvubuka n'alimba mukama mbu nenkola ntya naye ng'akoze eki okiraba byonna byonna ebyo tulina okukola revolution gamba tutandikewo revolution tujemere sitaani aleluya ofiirwaki muganda wange oyo yalina statement gye yansigawo yankolera musoke mbokubireko mu ngalo yangamba zino engoye ozanjoze era nga banda bange neyalaba ku ttaka sponzanjoze ekibanga kiwulisa katonda ekitiba mu kweyalaba kwange ku ttaka engoye bakola ki ate lweru ate lweru kuba lukuba enja kufuna eza bulaaka oluba luganya okutukula amiinaeanga olweru ate bafukamise ate neyale ku ttaka aba bali owange ebyo bisooka obiteeke ku bbali bameka nga oli muvubuka bagamba aleluya nanaomaseeyo katonda namutunuliza oli muvubuka waliwo abamuabanaabambasenaneamba naye bali singakawo bali babaja bano kinuma ekyomamanya kinuma kinuma gamba muno kimuluma mpulira ankola entya mpulira nga kintabula kintabula kimalako emirembe kyoba omanya njagala nnyo sigamba ntikuba engalo zituke kuzaame kubanga nabagambye mukube naye nze ezange zokka zensobola okuba zigatta zemwakubye mwenna ezange ogwa naye mwenna muŋŋambye mukoze mu maanyi gammwe agasiga nkugambe kuba kubanga tukasanga okoze mu maanyi ga ne muŋŋamba wekibanga kyokanga ezisa exam waliwo omuntu nga wakuba ennyo kutamba namazimanga newomugamba kino kyakoze yenalumba ennyo awulira zimuluma nnyo olaba ngaakuba lajanisa ekitegeere kateyo wakuba lajidaki bamusanyufu gasaakoze ekisinga naye asobola okuba egezi wakuba bwati nga naye atuaa kitegeeza eitha atyemye ku gyebi ekitegeere ate waliwo omulala asobola okubako obulezi zisingako katuuza tagatta ezo nonezoli nozoli tujjamu ekintu nga kijya kirungi amin so abobanga osoze emakamitnkoleramayakatonda then nkakola ebisinga bwoko amin bokubwenibajjaba kanisa nebabugamba mumukubireko mu ngalo nakuba naye sisubira nkuyinza okusoka zino okuwani kubira yesu ebakuwaambe kubirani kabaka wa buganda newalijja kuesifuka egenemanyiko ewafe mukusoga abakaja ufukamira sifukamira naye wamusebeni nga yazaala kusuja mwana nefukamira sifukamira era wemba nfukamira eyinanga bankasa tujja kukubesasaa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 a
Nchikola, nganjagala. Kubamu mani asinga, uwewe chitiba, uwe mani ye Katonda. Katonda muwange chisinga. Ela, ebisele chisinga tuola wangkola kuwa Katonda. Mbani mazirele, lewe ngamba yonge lake chisinga wa nizo utasobola. Na hibo kwa hiniba, hibo naba je. Asana, njagala lino Liverpoolu yange, weteba kolo, sanyo kane paka. Na ye, abana babuka, ne balinga mu tifi wakulu, ne bajja mu amasaji, omwana, ayagala kuyingira mu tifi, asitula omusambi oyo. Okwagala. Ne bwe tujja mu kanisa mpuliranga nfa, abana babagamba engalo, nga zibuse akalulu, mama. Avuka,
gamba muna kwa kayisi zao. Kwepima angalewe presenti ya fi. Tukolele mumanji gafaka chiasi nze. Amin. Sija kune nyakila kinga lozo tezivu gangi sana. Nzewe kastonga mba tumbo za yi maximum yu. Then I will be happy. Na ichi jakonu numa. Ngole seyo. Toma seyo. Amin. So, bulichyo wangu kola. Kola anga atalina luwantia. Amin. Mi watu wakwile komu ngalo. Awakana yesu yeva sume. Temgrupi ya faith. So kama vionati mize. Tivionali luki na hivyo nate nikusangila. Wango hizo lava nga odia ya made accolade. Nenga tomani the meaning behind that. Ngo hizo kwa ambala no gamba. Nage nyumye. Katinga wana wako demusome. Nga chukuli mungu nide. No gamba. Kanelewa kanda we kubiliko. Ngo ya mbala accolade. Kuna wonyo. Mekumbe tomani waliwa imba ya mbala accolade. Kwete gila. So katitetu ina kumala gambala. Bintu kwa mwenzo laba chichirundi na inga techikirizi wa wakatonda. Netuiga, tetuina kwe gomba bintu vyo nabe kusanze community ya pende tubela. Kuwanga evimu binzo bela anga bibi. Kuwanga bilunchi. Netuiga, tetuina kwewe chitiwa inside the church and outside. Nemu community ya tubela. Na inge chitiwa, tutoka kuchewa, mpenga abantu. You are as an individual. Uwe samuwa chitiwa. Kwanga, tosa kuwa chitiwa wana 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 masikadena. Kato tuwe sobe deko kwe inga kwe. Kwanga, tosa kuni macho, njia kukenda. Ohuze, tugeze sisa hopu, walingo ufuka midenga. Kwe inga kwe, tocheta demu, mti. Nino soko kwewe chitiwa. Kukua katosa kena kwa kugambo nito yamba deubi ganao yamba deubi. Netui ganti. Watuwa tukole jitu. Na tuchikole na katonda. Netui na kutunula mawega. Kuwanga kutunule mawega. Kuwa no jirida. Kutosa chikola perfect. Linga wabado gendo chikola. Netui ganti. Watuwe gomba. Mufamwe video sebi pieda sani mwaitida kukoze sebi nchivyo tandi ya gade. But strategies. Gamba. Tuino kwezu ula. Wanga tosa kwela. Ngomala kakula ulichimu. Na inga tosa sebi gamba. Na ye zani. Zani. Nosoka nochevu za. Wanga. Nizo kwela unga ulichimu choi. Chola hoche gomba wego minga na ito sosola muwa de choweta aga specifically. Na ito gamba nchi, tuino kwe manyati mukama ye ya tutonde nani ninuje yo gula mbwa fi. Kumanga Psalms 139 verse 14, e gamba, I will praise you for I am fearfully and wonderfully made. So kati tuino kwe manyati mukama ye mutonzi wafe, eda yia ayinapuna nenunje leo gula wafe, eda ya tukola unuchi. So kati, netu ina kumala katunu na noga matichino, ne mukama rachite ya chimpa. Na hii ye mukama, ye ya mutonda, eda ye muhumbi wo, ye ya manu rachi ya tukola, eda rachi ya muteka wo, wo ni mweye position, mwo ni mkubanga tusabi gama tino, ze ya sala wolo, Mama ono yawe lanzalo batata u. Wane familia yonajori mwaba ulichimu choo yambala. Na yeye mukama ya mani rati ya mikola. Na rati ya u. Netu iganti tu inokola sacrifices sizi nebi. Na yeye o ino kwele keleza. Nogamba nyenda kwele keleza chino. For example, nyenda kwele kelezo kwa ambala minebi ntuwe bibi. Pesa mkama HTV. Kumango lusurum, bayi nzo kusanga umekuwa anajonga na usabu nefale ni wapu. Gama jana tugende kuchachi, nukama tusa kwa kugende kuchachi ngo yamba devoto. So kati, nafe tuino ukula sadaka rebe vyo na evili community. Netukama tuino ukuwe na abesi kwa, nukuwe na respectfully. Kuliomari mu community siku soso la mtu ndo msumba
yamufu kamilida na iwe nzile wa sina wa denomu tunomu wengenda kuwa chitiwa ngenda baita kuhi netu nyigano uwe na besiwa wango mtuwa hizo kuwa tugeze sawa yenga ya mbele ya mituwa litana na mkama jinte leke na kubambi tojambala wabaji mpa denge chidawa kati wotabe na mwesiwa wengenda gamba ya manya sano jitunda ni mkama wajibye nenji teka mune na magoba ni namba kanjitunde kumitualo kumi ni mkama wabambi wajibye ni katika tu ino mbeda besi kwa kate tuwe gomba gomba bulichimu no kwe gomba abantu kwa nabe no bulimotu no mwe no mwe gomba na inga tumani background ye oba biography ati oyuto tunula kati mkwaminiti oluso nono nde wangu abana abamu baga abatuwe gomba shiba na inga tebamani ye evimuli ye nabi akola tetu ina kumala kegomba kumanga mkama na alu Nako na gamba. Katu se. Katu kwa lemu kwa. Nemele, rumu norusi zilele ude nebujikuwa atile yunga bali mkuruwani. Na yoro mune yesamba ne ya talo kula shukumo ude kumeo waka mamu. Sawa kuminabi ne kumeo waka. Neshitege zanti nafe. Ngafe wavuruka. Wetibo tutambudde oba tugenze kuba mikwano gyaffe tusobole okubanga tukuma obudde ngenze wa mukwano gwa ngenze wa sister Agatha ngenze sawa meka sawa musanvu ndinako mausa mbika 12 zinsange nga ndi mukulu amina ne mbika muli nti ndina okumanga obudde Mukubire ko mu ngalo. Enkoko tezi tusinga magezi sicho. Amina. Wevaliera. Amina. Amina. Embeba cheshi. Okay. Atenga kubande chikopo chidi hapu mezi, mwosani kideko gulonji. Meja, niloka netuwa wakune, akasani kia neka sandeni, niloka nekwa mchikopo. Uwe, wabu mbuja, wabu mbuja, nezo kane eni. Nechida, kufiri uje tulange wani. Asiano nyoluganda lwasigirwe ojali kuyungayunga ebigambo babiyita batya Chineza wanafimja kikiza yaliko mlezi na yeko mulokole takato kuli mjia na soro kumja kukatunda Nenga yali alina mikwano je bali bagala vitu yenye Ebyachi, ebyensi, ngaba kula kuchigaka, katula, tebamu mani kali, mamtese bali. Katwe watu kaa, umbuka nga, kute kuchachi, balina jebali bayi mikidawa, alina mikwano je. Newa mgamba, ukwe kutoma lako. Olise chivote. Kutoma lako, katwe msaki umbuka, chikene nijimu kwa tako nyo. Not to care when I'm not sure what's up.
Amen. Amen. Amina. Because Bishop already examined it toward the sons of Sajumpuru. Never send a David on Kampala. Abogana come ever. Amina. Present ye, it don't put a message up, put it. Hallelujah. Amen. So for everyone, over to be to the future of faith, like at a moment, misusing a time. Wow. And then to give it to you, Ogungo Samakoga, faith. Ogungo Samakoga, faith. Amen. And to give it to you, Amen. Hallelujah. Today we want to thank God because we are coming back to the fountain. And hear this voice of God calling you people of this generation, that you may return to the place where you used to be. For the Bible says that I have this against you, for you have left your first love, that return to me, and I will return to you. If thou return to him, we'll bring thee again, to stand before him and be called his name. Thou return to him, you bring.